Mwaka kabiri mnana government ya President Kaguta Museveni yatandika enkola y'okusimba bannayuganda abenyiga mutwe olwayita government ya NRM mu buyinza mu mwaka 2018. Kati olwaleero Minisita Mbeze ow'ensonga z'eluweero Alice Kaboya yatongozezza cheque ya buwumbi 300 mu bukadde 400 nga zo zaakuweebwa abaazirwanako abali mu bitundu by'ebbendobendo ly'eluweero nga muno mwe muli disitulikiti okuli Luweero na Kasekere na Kasongola. Abaazirwanako esente zaabwe ezakasiimo zaafulumye ziri mu banka zatandise okugenda ku accounts zaabwe abo 10 mu 2 mu 6 mu 9 be basunsula. Minisita agamba nti abantu 1289 okuva mu disitulikiti okuli Luweero na Kasekere na Kasongola bagenda okufuna sente zino. Bagenda kufuna sente zaabwe naye zino za district 3 Luweero na Kasongola ne na Kaseke. Ezo aba tusaba oba tulowooza mu nteekateeka yaffe tujja kuba tumaliriza ezo districts. Abaazirwanako abo mu districts ezo 3 tuba tubamaze. Ate ekigunuka bandwa nga yakulira olukiiko lwa Veteran Verification Committee nga luno lusunsulamu abagenda okufuna sente zino alambuludde emitendo gya gy'abantu ssaako n'abo abagenda okufuna kasimu kano. Aba Front for National Salvation 7-1 mpaka 7-9 tulinamu aba Uganda Freedom Movement, tulinamu aba Uganda aba FEDEM, UFM, FEDEM ne Uganda National Naval Rescue Front mwebali. So tugenda tusasula abantu buli kitundu kirina abakikulembera. Minisita Kaboya agamba nti bafuna okusomozebwa okw'amaanyi olw'abo abantu abaweebwa akasente kano kyokka ne balimbikamu abo abatannaba kufuna. Ono era agumiza n'abalimu bitundu by'e Busoga abaakusa mu ntalo lwa Alice Nakwena abaasuma mbina nti enteekateeka eno yakubatuukako. Akasimo kano keyongerwamu ebiseera ebyo n'abayamba ku lutalo lwa Lakwena nako tubadde tetubagambye era nabo bafuna ku kasimo kano. Era kati tulina abantu abali pending bali 10,000 abalindiriddwa okusasulwa okuva mu kasimo kano.